Lubega Ali ogambotia mukwano gwange sebo nkulengeddeka ngo yita yita webale webali ddala mukwano gwange sebo nkulengedda ngo yita yita ningamba musajja wakabaka olagawa naye sebo nkulengedde okumpi n'ekyo mbecho kyola bakulutimbe olwa Kals TV bamuyita yidi Lubega yidi agambi ye timu nowo atwaha magambo sebo naye webali ddala agambi lesigan konkwa yukure wasajja mchemba deo ugambo tia ugambi timu rasha tetukubwa ajamada mumbere au kwa alibu nungi tashubi ya samwiri nasa kayanja ugambi joni kasaija princess india muhaki luswabi samwil ni wamanya diction ni kafiru webali nyomo kademu chiumbire ne musisi webali nedara abamise sadi jeff niyo kafiru abdalatifu kati Lubega yidi kare mwebali nedara omusajja wanda magisi na baga matiba na gemula ikinge chigare cho polizi chikone mu tukakasendi Kals TV yongiro kubanga wetie fuke yu muzinzi subro kubanga tuwele zabyo na kati mikwano jangabata na subscribing na mwene mbasaba please do toshi ya linge ebisi gade nangi mwendekiru bufuna njizibwa wako kubanga luachiri tugaleta netugabu wabulambaramba chechombo chola wakulutimbero orwa waka chechombo banubatimu rashi chibeyambisi zo kuba abasajja babbi bannanga abasajja babbi omusajja mukambye nti aleeta ekyombo n'akireeta ku lusebenju lw'amakaago n'atikka entebe n'atikka ttivvi n'atikka buli kimu n'aniigina n'agenda nga tolina busobozi kumuyimiriza nga tolina kati bano battiimu rashi bwe bati bakikoze ne batuuka okubanga babba emmaali ey'eggwanga mukwano gwange erya Ukraine kale nno bwuulira ng'omuntu agamba nti abasajja babbi kibaako ensonga kayitukkiriziganye mikwano tugende mukkirize tugende kyembaddewo katugende tumale okubanga twetegereza ensonga eno bwetu nayo mukwano nga bwezze mukaseera kano nga tuzeeyoko munda mu ggwanga erya Ukraine okwetegereza amawulire nga bwe gafaanana njagadde okusookerako mu kimu ku bintu ebiviiriddeko amawanga mangi okubanga geeraliikirira ensonga gye twogerako bagiyita mmere munnange kkiriza gaana bw'otuuka amawanga gonna mu kusemazinga wa Bulaaya emmere bafuukidde akamere naye nga kivudde ku ki nti eggwanga erya Russia n'eggwanga lya Ukraine ge gasinga mu region awo wonna okubanga bwe gatyo galima emmere era ge gasinga kujisupplyinga mawanga huko na mu Bulaaya kati senga embeera ebireetera okusiba emmere okuva mu Russia n'okuva mu damu gwange lya Ukraine weesanga nti abantu bagenda kutandika okubanga beerya nkuta emmere ebeera ekyali matundiro mpitirivu ebeera ya buseere nnyo era kati ekyosanga mawanga Bufaransa Bungereza Italy n'ewalala yonna nga bakaba kizibu kya mmere bagenda okwesanga ng'ebyaddala bano abasajja b'eggwanga lya Ukraine baali bamala dda okuteekateeka emmere tani zikumpi emitwalo nga ana emmere ne bagisindika ku myalo etikibwe ku gameri agameri gasobola okubanga gajongerayo Russia laba bwetuuka okubanga bweti ewamba emyalo gino emala okugiwambanga bulaba ogwe Mariupol n'etandika okugyefuga munnange time n'etuuka aba Russia nga tebakkiriza meri za Ukraine ezitambuza emmere okubanga bagijja wano okugyongerayo kati Russia yo n'ekozesa omukisa ogwo emmere gye yasanze banne baabwe aba Ukraine nga bategese erindirira okuleeta munnange ebyombo bigisitule bigitwale ati yemu ku mmere Russia gye yatutte asigwa mulundi ogusoose omwezi ogwokusatu gwali guggwako amawulire ne gajja nga galaga nti ebimotoka ebyeggwanga erya Russia byali bitandise okubanga bibba emmere y'empeke okuva mu Ukraine ne bagitwala era ekyo kyalabwako agamotoka agaali ganonya abasirikale b'eggwanga lya Russia olunga Putin akyusizaamu n'agamba nti amagye agabadde gabembedde ekibuga ekikulu Kiev mu ddemabega amagye ago tegagenda busa baatwala emmere y'eggwanga lya Ukraine in fact batugamba tani zaawalirako ddala ez'emmere ya Ukraine abasajja bano gye batuuka okubanga babba wabula kativa kwe yemere tunu tunaiva munda eno togera ku tani zimitwalo na mitwalo jibale tawano ku myalo Russia etandise okubanga bwetu munange gisomba bagitwala nakugamba gwe mukwano gwange lwakulwali lwakutaano nakulaga nti Russia yasalawo nti ensimbi ezokutambuza olutalo luno aziri bazina kuva mu gwanga lya Ukraine lyenyine kubanga abonga aba Russia bajja kutereza nsi tebalaba nsonga lwaki bakwata obugaggo bw'eggwanga erya Russia tebatandika okubumalira mu lutalo mu Ukraine Yesu ngolochi tu ku weekend lunaku lwabadde lwa mukaga atwalabyenga abasajja era aba Russia abasindise ekyombo ne kitandika okutikka ebyuma ebyomuwendo okuva
kolero elinu Mariupol elie Azovstal steel plant bale senku gambia agameri rufo kwaya negata ndiko kubanga gatika ebyuma ebyomuwendo ebyama reddo kubanga bikolibwa ne bagamba abino bigenda vamu sente ezina dukanyo lutalo kaite bakomye kwecho abasajja batandise okutambuza emmere bannabwe jibalima nebase nebatereka kati bajitwala era muulire getufunye ku lwakiro na ku lwalero batulaga nti emmere ene yempeke omuli engano omuli omuchere abasajja abarashia bobajitadde kugameri garuvo kwaya agajitambuziza paka gwanga lya Syria. Eno tebaji tute kuyingira munda mu gwanga lya Syria aa wabula ku base za Russia eziri waleno bitundu bya Syria gamba nga ko Himayim ne bitundu gamba nga ebyeta Rutik wanonga baluuza nti Russia wegenda kolere nteka teka okulaba nti emmere eno bajiteeka mu fomu mweyino okuba basobole okubanga bajiguza amawanga agenja ulo satellite imagery ziraga emmere lugogoma ruvo kwaya ya gwanga lya Russia ejudde nkugambye obugule bw'emmere allegedly stolen from Ukrainian farmers nga yeno jebabye munange masamba gwanga eria Ukraine abajitwale basobole okubanga bajifuna mwensimbi waliwo omwalo gubaita Latakia ngabola ba Ukraine nti aina omwalo gwe Mariupol abasajja abasiri abaina omwalo gubaita Latakia emmeri eno jetuogirako akawungeza kuluna kulajjo ku Sunday yasobodde okubanga emmeri eno egoba era oluvannyuma lwokubanga yatuseewo bulungi abasajja bajaniriza ne bagamba enteekateeka ezisigadde awe zigenda okutandikira okulabutya Russia agweri no kubanga munnange yesa suza subulo kulaba nti emmere ne jitunda ejifuna mu nsimbe ebifananyi bino ebituwereziddwa bannaffe aba Markisa Technologies bebatuwa ebifananyi ebya satellites ne balaga echombo abachita matros poznich echo chombo cha musajja amanyidwa nga omurashia nkugambe nti bachiita matros poznich echo chombo meri na yenga esitula byamaguzi esitula biteretebwa ache chombo kirabiddwa ko Latakia wabula batugambe echombo kino nti ngena kuzomeza biri mu musanvu omwezi guno gonyini ogoku tano wachatu so kuseya ne kitandiko kusemberera omwaru guno ogwe Latakia okusinzira kuba namuulire basi CNN bagamba nti chombo matros pozinike is one of three ships that have been loading grain in the Crimean port of Sevastopol nti chombo kino kibayise matros pozinichi chechimuku byombo ebisatu yemuku meri esatu abasajja barashe zibasindika ne batandiko kuzilodinga ke meri eno mu kitundu ekimanyiddwa nga Sevastopol a Sevastopol guno mwalo guli ku kitundu eche Crimea meri satu zasindikibwa kati eno yemuku zo yo mazo kubanga weti etuse zino tebasinde kabisera bya da babizi sindise juli abalamu wano mwezi oguwedde ogokuna Russia ngeyagala okutandika okubanga ensombe mmere eno eranga nachubo kicho mukwano gwange kibadde basajja batandise okubanga bajitwala era batugamba yasemba okulabwako e Sevastopol ngenakuzo mwezi 19 omwezi guno gwokutano naye tandika okuseya mpola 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 laba yakatuuka obudde buno ajukira botogirira ku ntambula eyo kumazi no distance impamvu sibintu bya kutambulira kuleke Victoria ngabolooza gwe manya nti mugenda kutambulira ku meri obe meri eno etambuza emmere nenzibe egenda kubanga eseyeya okuva wano woli e Kampala okutuukira ddala mu kibuga Cairo kya Misiri ngezaako kulaga obuwanvu bw'amazzi okuva ku gwanga erya Ukraine okutuuka ku gwanga erya Syria nti kitegeeza omusobola kubanga mutambulira osabiti namba kyenkana n'ekitundu kubanga meri ebatedduka misinde giryawo miti egenda mpola tesoba amini kugamba tepapa egenda mpola mpola byayo achovula banti jivasembo kulaba nga 19 ku mwalo wali Sevastopol bwetyo weekend weyasobodde kubanga etuuka gwanga lya Syria era batugamba nti abasajja abataxi cost basobola nabo kuji tracking okutusa ne bakasiza nti yes yemeri eyo ajetwala ba eyava Sevastopol mazo kubanga etuse ku mwalo guno ogwela taki ya gwanga eri nyidwanga mukwano gwange eria Syria kale no kino aba government yegwanga eria Ukraine abongeddo chikukulumira wamuno kusaba mwanga agenja ulo nti banange mujje mutuyambe Russia eri mukubba emmere jimalawo atugenda kumaliriza no lutalo no nabaluwedde nga abantu bafu bagenda kutandika okubanga beria nkuta abanna Ukraine abagenda kutuuka okubanga tebaina kakuza elio mumwa asonga na mwanga kusema zinga wa Bulaya gagenda kukosebwa nnyo kubanga ene mmere erimwa munsi ye Ukraine yemu eba dewereza
zizibwa oba negabanyizibwa muwanga kusema zinga wabulaya kati abasajja bakulembeze mu Ukraine bagamba nti ekyo kyandibadde kiwaliriza amawanga mu bulaya okujja okubanga babaako ne kibakola okulemesa omusajja w'eggwanga erya Russia aleme kulaba nti amala gatwale maali n'anigira n'agenda watali kubanga bwatu munanga kuba ku nsolobotto abasajja bavaayo abamuli abaseerye ne balipooti nga gye buvuddeko nga boogera ku convoys of trucks that were seen carrying grain from farms and silos. Bara bagamoto kageguanga ili arasha jivuvudeko. Gana gamoto kangagava masamba. Masamba jibali mira umuchere, jibali mira mkwano guange engano. Muna ange nebalioka babituara okuva mu kitundu ky'omaserengeta aga Ukraine. Nebi moto kabino, nebi ingiza emali eno, kale emmere eno, kumwalo gumanyiddwa nga ogwe Crimea. Obe kitundu kino mkwano guange eche Crimea. Katichitegeza, olokuba e Crimea. We wali omwaru gumanyiddwa nga ogwe Sevastopol kitegeeza nti emmere eno ezine motoka bwe zagireeta nga bayina okubanga bagumbawo oluvannyuma gameri gajje ku mwaru gwe Sevastopol abatikeko emmere enzibe abagitwale be basajja ababeggwanga lya Russia abakulembeze mu Ukraine bagamba nti omwezi guno gukka ogwokutaano Russian forces in occupied areas have seized more than 400,000 tons of grain omanche bayita tani zinosogera ku kilogramuzi nti guno omwezi gwokka ogwokutaano balaba nga Russia yakabba tani eza emmere tani emitwalo 40 sigambye kilogramuzi kubanga nawe kuba kubba kilogramuzi emitwalo 40 kilogramuzi emitwalo 40 ziba mpitirivu nnyo wabula omusajja akugamba nti wano twogera ku tani ezibiddwa munanga abasajja b'eggwanga era kino nno kikulaga ki nti awo kyenkana tulyanga bali mu kilogramuzi obukadde 40 bwe kibanga ekibalo kyange kikutteyo bulungi zibanga kilogramuzi emitwalo obukadde 40 obw'emmere so far Russia agiyakamala okubanga bwetyo mukwano gwange Ebbye okuva munda mu ggwanga eryo erya Ukraine kati awo tukyatuse mukwano gwange olunaku olwaleero nga tukyalindiridde okubanga bwetyo nno mukwano gwange tutegeera ki ekinzo kubanga kiddako in fact nedda zino ziba kilogramuz obukadde 4 ziba kilogramuz obukadde 4 naye bw'okwate kalkulator osobola okumpa bulamuko nti omusajja wa gavumenti Russia guno omwezi gw'okutaano yakabba tani z'emmere emitwalo 4 kindabanga ekitegeeza kilogramuz obukadde 14 emmere ebadde erina okuliibwa bannansi b'eggwanga erya Ukraine asaako n'abamawanga amalala kaakati wetutuukidde wano nga tebakyasobola takati banagisanga w'emmere ngo omusajja amaze okubanga bw'ati agirudde kale nno embeera sofa bw'etyo mu ggwanga erya Ukraine bw'ekyafaanana wakati mu kubanga batunuuliza bwe bayise obubbi obw'omusajja mbu omurussia bagamba nti Russia ebba mmere nakyo nno kigambo kinene nnyo mwana wange mu byafaayo ogamba nti Russia eri mu kubba mmere y'abannaabwe emmere ng'engano emmere ng'omuceere abasajja bakulaga nti baleeta buleesi kimeeri ne kigumba ku mazzi then kati ebyuma ne bitandika okubanga biyi wambu yiyi ne bayiwa muri emmere kwegamba mukama katonda wa buyinza ogwo bayita omurussia Russia nakugambi yabadde weekend nga tujiyita ne bagamba nti olutalo luno kubanga jukira nti finance minister w'eggwanga erya Russia ye Matia Kasaija wa Russia yategeeza bakama be nti tugenda kwetaaga obulindo bw'ensimbi buyitirivu kubanga tujja kwetaaga sente ziddukanye eggwanga ate ne sente zinatambuza olutalo kati Putin namugamba nti ekyo kireke tulina amagezi gaakyo okuva ku olwo batandise okunyaga ebyobugagga bya Ukraine batutte emmaali ey'ebyuma ebyomuwendo batutte emmaali ey'emmere amawanga galajja na pulizi Russia ggula emyalo emmere etambule emmere edde mu katale omurussia mu ifo ky'okuggula emyalo ayongera giteekako giribwa ate y'emmere n'agisomba ng'agitwala oba agenda gikozesa ki oba agitutte ajune bannansi ba Syria oba wano wagenda okuteeka dipo y'emmere atandiko ebintu bizibu kyensobola okugamba mukwano nti ebintu bizibu naye nga lwakiri embeera ku mubulaaya yo bwetyo bwekyagenda maaso n'okubanga etambulamu okw'olunaku luno webale nnyo Lugobe Nathan amaze okubanga azukuse Asimu Abdul Nashiri ne Lubuya Matega James bwenda mikwano gyange mbasimbye ndi ddala abewaddeyo okutambula nange obudde buno nga tuli mu kaseera akawaaka ndoza munzikirize mikwano gyange mbasibulire wano tujja kubanga tutandikirawo gye bujja mukama Katonda nga atungedde obusobozi saako ne kaddata nga tekaweddeeko naawe kakuumireko